Iblake Mukasa. Obulamu bugamba ki? Gamba ki musajja wa Kabaka? Alhamdulillah ndi bulungi. Oli otya muganda wange? Ndi bulungi. Ndi fani wo. Naye okakasa? Nnyo. Ndi fani wo. Naye ngenda kubulira ekisinga okubeera fani. Guno gwe gusoose okulaba physically. Ate nange. Yoko kulaba ku TV naye. Mbadde nkulaba ndaba. Sajja biki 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 ne ngamba. Omusajja ono kiri kitya ekintu akikola atya? Nagamba ono omusajja lwaki tajjaako Mbarara? Naliko Mbarara by the way. Last month nali ntute mwana wange ku ssomero. Asomera ku mast. Kati oyo alinga afunye basari kunfuna. Oyo kiwedde. Kiwedde. Ebibye biwedde. Nenda kufuna business card yange njimuwe. Hey. Nga wedde wayagala waalira wayagala wa. So, najjako Mbarara eyo. Kati baani abakwaniriza kubanga ffe twandibadde tukunonera eri ku mayembe g'ente. Oli musajja wa maanyi. Amina, alhamdulillah. Olw'ekisa kya Allah subhana wa ta'ala. Amina. Gundi onajja kukyuka. Gundi yali agenda kusala nga kiwedde nga tuwandise. Lwaki mwetaaga okuwandiika? Mwali mukoze endagaano? Akalenzi alina we yali annyumira nga amaze okunkola. Ngamba bw'oba osaze bikibikitu ngamaze omugamba mburema bwanaale mwewa hamuza bamu. Nosala nemugamba anti nze nokkiriza basala dda kati nze kuyisa bimbule musinga babadde tebansalanga kati kulevo yange ejiri tebatekyasbabakozaki awo batema basala awo baba batema waliwo ekintu ekinsanyusa ku basiraamu ntera okukyogera nze ni musajja mukatuliki era eddiini yange njagala neddiini endala nzaagala naye waliwo ekintu ekinsanyusa nga bwe nkyogera mpuli omutima gwange guba bulungi abasiraamu balinga eddiini endala naye mu bizibu ng'omusiraamu munnaabwe ali mu kizibu bafaayo nnyo okusinga eddiini endala bwe zifa ku bantu baabwe ng'omusiraamu ajja ku muzikiti n'agamba banaye nasuza enjala saalidde kyaggulo tosooka kulaba omuntu ng'abaga nti okirabika alimba oba bikiriki era nze nakirabako omusajja yali agenda ku muzikiti ayina ebyo ebitaano ebi bibiri nusulu kumi nabiteeka mu nsawo yesaati n'ayimiriza owa booda amutwaleko bwamutwala owa booda n'amuwaako kimu n'asigaza ekirala n'akiteeka mu nsawo yaki yesaati n'ayingira mu muzikiti mu muzikiti omanye abasajja batuula bokka n'abakazi bokka n'abaana bokka kati bw'ayingira nze saagala kukola bye yali akola kuba siri musiraamu saagala bisobi naye kye nakwatamu n'afukamira bw'ati kati bw'afukamira n'atandika okukola ki okusaala nagamba salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi ya rabbi kati aba atuusaawo ekinusi kino ekyali mu nsawo nekivaamu nekiringita amaaso nga agamba allahu akbar allahu akbar bisimillahi rahmani rahim ekinusi nekigwa mu maaso ga kaana akaana nekakiteeka mu nsawo yino nagamba lalla muhammadi rasulillahi kati omusajja n'asigala ng'asaala naye bw'amala n'agenda mu maaso omanyi n'agenda mu maaso ga kaana omanyi ekyebbeeyi kya bbeeyi teri musiraamu atamanyi luganda bava namibia california tunisia somalia wakirabirawo ekyo abamanyi oluganda kati n'agamba kaana salaamu aliko nti waliiko musiraamu matulahi barakatu naye mbadde nsaala ekinusi kyange ndekigwa mbadde nsaba okimpa omanyi akaana gwe kagamba ye musiraamu kuruhaani egamba allah yagabeera yajjawo kati allah mpadde bitaano yagala obitwale olwokuba oli yali amanyi aya kyegamba akaana n'akagamba kimusinga yali mulala yandibadde yakayisizaamu dda awo misinde kati awo ne ŋŋamba bano abasajja muntu ababeererako era oyo rurema nkiddamu rurema okiddamu wano ku kamera ewa hamuza kasita wali mulema ng'oli ku standby kubanga alina empisa nnungi ate kati katuuseeyo nadde eno abamaze okulaba buli kyalenji yonna bw'ajja atandikira ku bisima byereere afumbirweko ku myanku kachaina kambuuze rema bw'alemerere wa hamuza gwe w'oli ŋŋenda kuwa vidiyo gye nakola emyaka ng'enemabega era okizeemu era nkizeemu era sigenda kuwasa naye rema bino abimanyi ye abiwulira anti simbadde simugamba nga nakati gwe kembuulidde gwe ogenda kumugamba obuulidde nze musiraamu munne n'ekirala nga uganda tewali yali akirowoozezaako omusajja kenzo musajja ekisooka mukozi nnyo ali hardworking ya ekyokubiri amanyi media nze nkimanyi nga bino byonna nga kenzo akoze buli kimu nga takyayina kyayongerako agenda kukomya awaani rema amawulire gaddemu gatunde kati bwegatunda hamuza awasa omukazi omulala kachaina tugende mbolambola emyaka nga munaana rema aveewa kenzo kati kenzo awasa omukazi hamuza gwanaba tekisoboka tobimanyi lindako
chat yegera tambule tya kati mwanzo akaze byonna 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 biwedde yo terinza kugwayo ne chukchana atero kuzako rema kumukomyawo kumukomyawo ensi yo negabe kwa ekintu kinasoboka iye aterwaje gwochirengera masawo nyo kati bwamala bagambe kati Hamza yawedde mukati Hamza Hamza buli chakola kitundu ono Hamza afuna omuwala omulala akoleki amuwase amuwowu bwamala okumuwowu kati gabenga agagwa kenzo Hamza Rema amugobe naye Rema tagenda olobaba bawukana gwa kubiri Rema tadda wa Hamza addawa ngenda kuli ajalaga awo kenzo afunani kati he kenzo agenda wase omukazi Hamza gwana aba yakawase Eyadda mu kivu kya Rema. Olwo Rema agendewa? Nala e KACHAINA olinzita. Ebyo bintu nkubuulira era bibaawo. Abantu ba marking dates. Kati eyo nga tuvuddeyo. Ugamba ki? Mwendi, mpola mpola. Najje Mbarara eyo nga bwe nkugambye. Muganda wange Reiji. Ne twogeramu. MC KACHAINA. Na MC KACHAINA namukubira. Nga ali mu kufulumamu. Nekubira ne Reiji oyo KACHAINA enyonyi yazifura bugali KACHAINA na ngamba Ibrahim fulumamu Reiji na ina ngamba nzira Kampala twaisinganya kati waliwo omusiramu wangawo owa discount hardware twaha muganda wangoyi twaha omutegedde bulungi twaha we mukubira yali ka ekifubajita kachi ka, kashaka no kitundu bakiito ba sikacheka actually ne Tanzania eri kakoba webale nnyo na ngamba ndi kakoba yeweyo oyoya inane ainane na ngamba osobola okujja ne muna inane gundi ne we yazimbe nyumba bwetu ngatekeka musente era inane abakoza abazadika twaha kashaka aine nyumba nga batereka muteresi sente nga bakozi baanike sente mmusana manyete unyiseye nyumba teriko msirikado manyibwe ya chikola ani ya kome sente kati ya zimbe nyumba ulaba ngabo zimbe nyumbe kati na itawansi na zimba akanyuma ngawa jine bateka ungo mtu wabulijo kati nyumbe yu ilingeri kongo mulala arundira ubaba antubalo uzo vamo ni mumata mbe mwini mwaka sente oye badja ye sente nebazanika nebazigolola Wabantu baina sente wafe. Nawe. Wafe mubende waliyo msaja ina sente. Kati rumuba wakano munaga mu sinza chono nagamba kusinza sente. Ono nagamba kola weche unyisa. Onisoka nagamba nsobola sente ze nakola nsobola okuloga. Na waliwo mutinga au nagulagira. Kati sente yali yazigula mebintu ne kukala ku machanga gukaze kati nabuzo ono gwokola ki ono naleta ensawo y'omuceri ensawo yakawunga ono ne bazifumba ne bagoya ne gujja nga naye bafumbisa bwa mitwa leta nga babatekamu naye ngwo mulyo teguzikira twaha aba agolole sente ne pass ya manda ya masanyalaze azirya yeka aba na bayimbi aba bakwatide lindako twaha sente azigoloza pass ya manda ya masanyalaze Awusimanyi ona yenge nange. Nange bwena uri anenga nazira bako. Uzosanga ina zibate zifanagana nanda. Ye ibro bado chimanyi buchokola research mbuli sente zina bwe ziunye. Ah mbale si chimanyi. Akoru 10 kaina bwe kaunye chi china bwe chunye che 5 chi. Era omubi bwa yingira mu nyumba yo. Amanye sente. Bwe unya nata kwata mu bintu suna kwata nata kwata ona. Na kwata mu papula. Sente just chimanyi bazikola mulangi etafanagana. Kati wo unya kozi ina bwe ziunye. KACHAINA. Eche 5 chiunya chitia. Nandi katukati nchukunyonyole na hicho chilinga chilimwe bugga aha chiunya munge bugga esika obe bisi kye chebili che chilinga amaragalaga na gege bafunsi amaragalaga agaru muntu akawowo kati ata ako mtwaru kaunya mu karoti Nasibigire iyo nuri sachi wa mujja okola mu Bank of Uganda nze era lwa kubawo no tuli mu kamera nani bade nzija yo buli kamune tukawunya ko naye bajagamba era kano kavudde nkole I know ari tano abisi bajinde muno ndakana naye nga KACHAINA kiri kitya muganda wange soka nga kubulira ebyo bulamu nti nze ndi comedian nsesa naye nakuzino nafunye opportunities nga bbiri nga ate nkitwala katonda yakole ekyo ekisooka kyotamanyi nti World Health Organization ne UNAIDS
UNAIDS executive director wayo bamwita omukyala wini byanyima mumanyi bampise okugenda okuchikirira Uganda mu jetuise global alliance meeting and HIV in children by 2030. Tegenda kutula wa. Omukoro gwo gwawedde gwabadde ddala salama era na kulikayo era na kiise. Amen. Ekyantu alisiza ekisooka kuyiga bwenyina okugenda mu bantu okulwanyisa akawuka nga nsasa. Akaleta mu Kenya. Yeah. Yes. Naye n'ekyokubiri nange kubabuulira biki byendaba nga ministries tezibikoze nga singa zaabikola. Twandibadde tebukyali ku level eno gye buliko. Yeah, yeah. Era natuukayo era nakiika mu Uganda twagenda abantu nga bana n'amawanga twali amawanga 13 Namibia, Somalia, Namibia, South Africa, Angola, Malawi, Uganda, Kenya, Tanzania n'amalala. Era nga emikolo egyo gyali sponsored by yali organized by UNAIDS in partnership with World Health Organization, UNICEF, the Global Fund, ICWEA taso nebirala kati byanajjayo ne ngamba tebantu alango wankole wakana muna Uganda kati bwe represented Uganda bwe nkoma one ntula mwankole ne ntandiko kusasanya ye njiri mu lunyankole wokka tekimala kiba tekikola ki ate kirala tebantu alambo olwokubanza amanyinze ka naye bakyuzinga yomu then asobola okutuukirira Ibola Ibola singa abakola information ya entertainment asobola okuyisa akwakalango k'ebyobulamu asobola okuwulira nti abakazi bafaani zibange wofuna olubuto genda ku antinento wofuna olubuto kebeza wofuna olubuto n'osanga ng'okebeza ng'oli mulwadde tandika eddagala ogenda okuzaala omwana nga siki nga si mulwadde okebeza nga toli mulwadde ate tokoma kukebeza mulundi gumu olubuto lwa myezi mwenda okebezeza nga luina emyezi ebiri notadda mukebeza kyokka bawe tomanya oba yebaka abantu awalala oba gwe kenyini ogambo yina omusajja ebbala akukuliza omwana at the end of it all noddamu nokola ki n'olwala kati bw'oba ebyo byonna ng'obikoze ate n'ofaayo n'olwalira mu ddwaliro kubanga njagala okkirize Ibra waliyo abantu abagamba nze abaana bange nyina abaana mukaaga bonna mbazaalira waka tewali kizibu kibabaako zaalira mu ddwaliro nti bw'oba oyina obulwadde batangira obulwadde okukwata omwana ate omwana n'atandikirawo ate bw'oba nga by accident oba ozadde omwana nga ye bumukutte na ye yennyini bamutandikire ku ddagala nga tebunamumala maanyi so eyo ye information gye tutambuza n'ekyokulwanyisa stigma and discrimination Ibra bw'oba oggyako omuntu interview ne bagamba nti oli mulwadde totandika ate kusemberayo teweesega omuntu ayina abakozi bamugambye nti gundi yalwala atandise okubala eyingwa off ugenze okulaba nga n'omulwadde agenze mu be baagobye kyokka ng'obulwadde bubadde tebumugaana kukola ki kukola mirimu gye ate ekirala akasente kajjamu keyandibadde kamuyamba mu okwejjanjaba so eyo ye message gye nimukutambuza kati bwe navaayo ate eggulo ate ekitongole ekya TB nakyo ne kimpita nakyo nakikuwa omulimu tetuguyita nti mulimu bino bye bampita siga nti bampa sente nyingi bampa facilitation n'ebintu ebiwannakyewa sente ndowooza bwe zinajja kuba ebyo ebitongole birina sente bwe zinajja ne balabanga kye bansuubiramu ndi mukukikola ndowooza ne sente banazimpa ate bwe bazimpa nange nzitambuliza mumwe abanaba batambuza omulimu amina insha allah onaalya n'onaalya yemmere egenda ndi musajja wa kabaka nno kyota amina weddira ki neddira nga bi kati wembeera mu luganda bampita lubega mara kugamba kali kutanda n'oyingira mbenga lubebwa bwa ebiridirira abenchi mabagamba senyenku oche nyama wazi aboruga bagamba aduguda kaduguda akana magembe kagwa alidde mbogo tonkwatako zonna mbogo abo bambogo aboruga bagamba gwandugwa gwakatende noyongerako naye ogwakisuubira nti banyankole bameka bamanya ebintu ebyo sibatini ne kati weddira ngabi gwe rubega tambulamu ng'omuganda anti amanya gange bampita rubega ndi musajja muganda ndi muzukulu wa kiwuma magayi ndi mukwano gwa Ibrahim ndi muzukulu wa Franka ndi muzukulu wa tumwebaze Godfrey
ndi musajja muganda njagala nyo kabaka era kabaka saba sajja kabaka wangali ne nabagereka gerekero buganda amina ambaga sanga lya mbogoma gurunyondo chuchu musota wangali masomo oji amina wali gwa wendi gwa amina oba wendi gwa wali gwa simanyo oba wali gwa wendi gwa ebyonna ebintu ebyonno tubyongera mu lwansonga bwe tutuuka wano mu buganda bagamba bugende buliambwa na uliambwa uliambwa we have to respect the culture definitely sichogera anti olwokuba njagala baganda banjagale nyo bachi naye buli wotuka abantu ngo yagala kulya tosoka kubuza bwe balya of course kati ati wotuka ngo oli mukazi oli nokumanya nti bafuka miranga babuza nga bakola ki bwe kiri kati nze nabisomera wano busimbi wanene emubende mityano eno mubende kiganda nabisomera kalamba USS naye nasinga nge busimbi kugomberanga bandese mu discussion zo Luganda nga gosinga Nanzira mu bitabe byo chikonyogo bachikasuka kunali na kijja na birimbo byo nango okocha engero kimanyi ntibo yenda kigwe yafu mtamukira kono we katoka yenda kusabara taka byo manchi nyaga bitone kiduka no tekinyaga byenda I know atenda fanga yoni ngonga bamcha kanya rwana ngandi katono kwa wamu miaka no jadanga ibulo likana katu nayo why tukwataganya de tukoleyo interview nde mwendi nayo kusinga mbera mu Sandi. Banga weekend weekdays imbera ku radio ne TV. Ku abantu bano, abantu ba extra digest mugoba nsonga bano. Bali funye ku mbozi ya comedian KACHAINA. Yes. Embozi full. Full. Sawa start kubanga katinzi. Nze yange tasobola kugwera musawe. Nine bya entertainment, nine bya comedy, nine bya health, nine bya TB nje kugamya TB nayo bagambye tumurwanyise abantu tebamukebeza ate mu bivuru wetubera abera mu kubanga awo kusiza waba watono. Then abantu abasinga tebakimanya nti bayina TB. Sikugamba nti bamulina naye tebamukebeza. Uli gwakola agamba COVID gwaddamu nakola nti nomokofu. Nti akakofu kafulufulu efufu abantu bali kusisa. Chukanga achimanya amurwaza na arwaza no webadi. Nasomera katakala Church of Uganda. Nemitiana public school. Baganda bange basomera na mukozi. Waliwo somero baliita mumusa wali oli wulideko. Of course. Makerere oba bajiita Makerere University Mubende Students Association. Yes. Iyo nagenda ninjikora kwe chafayo. Chichiriwa. Nakora ebya fayo bibiri nagenda ngo akalamba ISS nembulira abantu mutugenda kube egolo 3 naye esoka tugenda kikuba muda kika 10 iyo kubiri mwa biri munya iyo kusatu mwa 3 muna na byo nane bitukirira nze cyo ino kusoko kumanya rwaki bamfita KACHAINA nze nsobola kujja wano nga tuzze kukora ebye wunyisa bya nali nkora na ebye nale je bayita magic magic show and acrobatic system So KACHAINA abatulaba basebo ne banyabo KACHAINA ono tugenda kumuchaza ku extra digest ndi fani we che kisokera dala ate on the other hand no obolu ulira ngantera kogera mu nyankole sima yini kubanga sima yini to there is any clip obanga yakusanyu sasa kale ndinga atana chikiriza na ibibao ku social media web to tutambula no sangu agala nga to kimana anti kati gosobola kola clip ne yetolola nojisanga ku WhatsApp status y'omuntu nge namba y'omuntu oyo tojirina. Yes. Kisoboka. Nga naye tayina namba yo. Nga tomumanyi takumanyi. Ya kuba screen shot nagamba ono omuntu akutadde ku status. Sikusubira nti obadde osobola n'okusikiriza. So tugenda kunyumyamu ko naye ku extra digest mugoba nsonga. Full interview, full show. Tukube emboozi egwa makerenda ekyokunywa bana ba marketing ate munyima be ebyokunywa ne bateekawo nga bwe tunyumya bwe tunywa naye sinywa mwenge that is very good so KACHAINA tugenda nyumyamu naye tunyumye emboozi tunyumirwe obulamu education kati abaana bali mukuddayo okusoma KACHAINA oyina abaana nina abaana batano nina n'oluyimba bali itatu njera kusoma nze buli mwaka nkuba oluyimba lumu lutambula ne lukoma wa nezikoma wezikomye kubanga 80% ndi comedian 20% ndi muyimbi kati 20% ezo wali wabatazimanyi ndi bomba mugamba ruwanga awakana nenze si imbalavu chokoli imba bwange bwulira omanyati time zoje ipro jofeyo uja kusanganga katugeze nga director wa katugeze wa NBS oba nga kabushenga katugeze ya sobola kupostinga ekintu nekirabwa abantu kale abakomenti nze nga balinga 10 kyewunyisa kyokka ayina abakozi ayina babosi ayina ayina mikwano gye webuuza
Ochitegera nenga gwegwe omukozi wanokola akantu ku TikTok bade sikutegedde katomanyi wachi at times ebintu ebina value nene tebiberu wako bantu banji